Buli nkomerero ya mwezi ekitongole kivunanyizibwa ku bibalo mu ggwanga Uganda ekya Uganda Bureau of Statistics kivayo ne kiwa bannayuganda ku ngeri emiwendo gy'ebintu eby'enjawulo bwe gibadde giyimiridde omwezi ogwo guba guweddeko. Inflation ya Uganda kati eri obutundu bubiri n'obutundu butaano. Bwe gigana yaliwo omwezi oguwedde yali akatundu kamu n'obutundu mwenda. Okunya kwa inflation eno kuvudde okuba waliwo ebintu ebimu yadde nga waliwo ebintu ebimu ebisse myaka ebiri nnye. Okusinziira ku Musoke Vincent ngono yavunaanyizibwa ku kunoonyereza kw'emiwendo egy'enjawulo mu kitongole kino atutegeezezza nga Gulu ne Masaka nga by'ebitundu ebibaddemu okulinnya kw'emiwendo gy'ebintu okubadde waggulu ate nga Mbale emiwendo gyayo gye gibadde wansi. Gulu yesisoka ne inflation ya waggulu. Inflation y'eggulu kati ebitundu mukaaga n'obutundu busatu ku kikumi kyokka ng'omwezi oguwedde yali obutundu buna n'obutundu busatu. Nishwa kuli yesizo kwa inflation ya wakulu. Okoza kumasaka inflation ya Masaka kati ya bitundu mukaga na bitundu mwenda. Nengo mwezi okwedele bitundu mukaga na bitundu busatu. Kakati wabulanga Mbale ye bade ni inflation ya wansi. Onira tutegezeze ebintu ebyenjawulo ebiviiriddeko bino okubeera bwe biti. Kulu inflation kwe ya wakulu chifuto lopanti nino emere ya kanamye nnyo. Bwegane yali ningabo ekyali mwezi okwedde. Mungeri yemu no tyakunga amanda nako galesi fresh ko yawo Masaka okwa ne inflation ya gulu chifuto okwa ntino ebe ya amanda nenku nayo yekanamye mu mwezi guno enkuba ebadde tonye ensangi zino atutegezeza nga nayo bwina chekoze ko kuchuka chuka kwe miwende je bintu ebenjawulo na dale ebinyebwa ebijanjalo sako ne byala olokubera nti eno season ebera ya kusiga ebintu ebenjawulo kakati weyo se byokusiga emmere singo bunji nge yempeke ngeyi egena mu kusiga Chivambisa nanga bino kati mukugeza nge bijanjalo bivude ku 13 bita ku 14 kasuline ali nyi ebinye wabiri nyi ebintu ebivanti no kino ki biri mu bali mu kusiga kati tebiriwo kati ya makunga tiganna tuuka nga bana Uganda banji balo uzanti enkuba itataganyize entambula y'ebintu ebyenjawulo ekiviiridde ke miwendo gy'ebintu okulinnya onategezeza nga kino bwe kitali kitirufu olw'enguudo ez'enjawulo ezikoleddwa mu ggwanga Uganda olw'enkuba emoto kati kisobola kutuuka mbifo bingi ne kati ebifo ebimu yadde ekifuwa kya FM ngabye Mbale kweyabaye wesinga nti no kizibu ebintu ebimukola ki okujja emotoka okutuukayo nebintu byeggwanga ebimu emmere gyeva ebisa bino ebyenkuba mmere yebeera entono so si gamba nti emotoka zo zituukayo. Wanira wasinzide n'ategeeza nga amatooke ennyama ebinyeebwa n'ebijanjaalo ssaako n'ebintu ebirala ngabye ebimu ku ebyo ebibadde n'emiwendo gikyukakyuka era egyekanamye omwezi guno ogw'ekkumi tukulinnya ebitundu 18 ku kikumi ebbeeyi y'ebyennyanja erinnya ebitundu 3 ku kikumi ebbeeyi y'obutunda erinnya ebitundu 12 ku kikumi ebbeeyi y'emiyembe erinnya ebitundu 19 ku kikumi kawo piisi erinnya ebitundu 18 ku kikumi. Wanira wasinzide natunyonyola ne kubyamaguzi ebyenjawulo ebibadde n'ebiwende gisse wansi omwezi guno oguweddeko. Munde omuganda asebitundu 18 ku kikumi karoti asebitundu 18 ku kikumi biringanya asebitundu 18 ku kikumi emboga zisse ebitundu 9 ku kikumi nakati ne evendirwa zigendere ebitundu 9 ku kikumi ebisse. Muwanguzi Yusuf, Google TV agaguddewo.